Omutendesi Mike Mutebi essira asinze kulissa ku kusimula, okuteeba n'okuziyiza amakoona mu kutendekebwa kwa leero nga ttiimu ye eya KCCA yeetegekera omupiira gw'olunaku lw'enkya gwe bagenda okusamba ne Express FC. Bano baakuttunkira mu kisaawe e Wankulukuku mu mupiira ogusuubirwa okuwa KCCA ekikopo kya liigi y'omwaka guno singa banaaba baguwangudde. Tujja kubeera twagala buwanguzi kuba bwe tuwangula omupiira gw'enkya tuba tututte ekikopo n'era tulina okugenda nga ttiimu nga bulijjo bwe tubadde tugenda nga ttiimu emu nga tuli determined okunoonya ekikopo ekyo era kati saawa zino yesaawa tukikolerere kuba kati tuweza eddakiika 90 tuba tulina okukozesa amaanyi mangi okulaba nti tuwangula kikopo ekyo. Wabula omuyambi w'omutendesi Badru Kaddu agamba nti omupiira gw'olunaku lw'enkya agutunuulidde ng'omupiira ogwa bulijjo wadde ng'amanyi bulungi enkizo gye gulina mu kaweefube wa ttiimu ow'okuwangula ekikopo kya liigi ey'omwaka guno. Emipiira egibaddewo gyonna emipiira kumpi gigimu bwetulina abazannyi ba Uganda level kumpi zonna zenkanankana kati tetulina waligamba nti leero omupiira gwa leero obusukkulumu tetulina pressure gye tuteeka ku muzannyi naye omuzannyi tumusomesa n'okumutegeka mu bwongo ategeere nti buno bwe buvunaanyizibwa bwe busooka obuvunaanyizibwa bwe kuwangula obuvunaanyizibwa bwe obwokubiri kuzannya mupiira muki mulungi kati ffe tubateeseteese nti buli ajja mu maaso alina okumuzannya atugiremu ekyo ekirungi ekinazza embeera zaffe obulungi naye yennyini okuba nti kimutwala waggulu. Wadde nga bakulembeddwamu n'obubonero mukaaga, aba Express FC kati abali mu kifo ekyokusatu mu liigi nabo bakyalina essuubi ery'okuwangula ekikopo kino singa banaaba bawangudde omupiira gw'olunaku lw'enkya. KCC tegenda kuwangulira waffe wano kikopo. Ekikopo tujja kipushinga paka ku lunaku olusembayo kuba naffe twagala okulaba nga tuwangula omupiira ogwo. Obuwanguzi bwe tusuubira nti singa tubeera tubufunye bugenda kubeera ekisooka kya byonna butuyamba okukyusa mu position yaffe ya league singa Viper eba tegobye omupiira gwayo ne URA. Mu ngeri y'emu tukyalina obubonero mukaaga bwe tukyanoonya ne KCC enoonya obubonero mukaaga. Mu mipiira emirala egy'olunaku lw'enkya, Sadolin Paints baakuttunka ne Jinja Municipal e Jinja ate Simba ekyaze The Saints e Bombo. Sam Mpoza, NTV akawungeezi.